nze hagerike waso mwalo muto ngalo muta bano inaina ali miyaka je bwateka we nkolaga nayo wakiriza mutabani wo okubera nga batuko kunyumya ne nyina amukwata ko muchiwato ne kubega bega ngabola babano Chichinawe. Chichinawe, tibuzi wucho wabuli, uluwa cho mbozi. Anji madesi kulavye, temuza itali wana wala seko. Mbongu. Kutunu lide miaka jamu zei, mjasa ulo kukua sabenu. Erasi subira, nti mutabani wange, uesibere bibi akora. Uwa Justin kula gana yabu ya bavuka, mitubia.com upimanyi na weza wenda banga. Gulaba wabuzi. Hate, haba ise weyandi komie kusinzira kuchenda becho chondaga. Neto mle mitano ogumanyi. Wade. Ngabobo ndaba. Nsubira ukubanti njesi wa pampa. Ngachitufu darogenda wamwe. Njagala genda kula wakumama. Takati nato ina joraga. Bulichimuna chikoloa. Wana mnyumba oli. Oba kabina kikapu siwa. Ntebe zizi no sofa. Wali soft yosobola okutubula obulikimu wangamba ndete mpuuta ekigere bichi oyagala smartphone najigula nenjireta tetusobola kuweereza bakadde abo ssente tekyandi badde kizibu nenange waliwo ebizibu byenkooye nze mbikooye ebiruwa okujjako nga mukyala gwe oba potable wange nga olinayo ekibangu stick oba gy'ogenda oba omusajja omulala yinagwoyagaenakola senjeera bewake bankuza nga tebankuza mu bintu byakwenjeera Oina kubera wano paka. Ate kati ontabudde kangenge newe wena. Ani kati sina wakulaga. Mpache singo okwagala. Kyo singo okwagala. Kyo singo okwagala. Oja kifuna ate na wewe. Obudde ki? Mubudde. Nze byo mbikoye. Mwami mbikoye. Kati nyongeza na mwe yagala kunkuba nnyo. Sobola kuwana. Tasobola kuwana. Kyo yagala ogenda kifuna. Mubudde ki? Era bangi. Obudde. Gwetola baundi ndi munyikifu buli kimu kireeta omulondo n'obudomola bunnambuleeta. Abaana! Soko lindeko mzee wamukoze eki? Otandikirako omwana gw'enzaala okunkwata amatayi. Mzee nedda. Omwana gw'enzaala okunkwata otya amatayi walowuwo. Otandika otya? Ogwo munyo ogwo mukazi wamukoze eki? Otandika otya okumponera ku mukazi wange? Oli si maama wo? Oyo aba maama kinkakatako okumulwanirira nga maama wange. Okulwanirira nga wa? Kiba kinkakatako okuba otandika otya okakana ku mukazi. Otandise n'okundaba mu kamwa mwana gwe. Si kulaba mu kamwa lino ddembe lya mukazi. Oli ku Ugandan Lifestyle. Webale nyo okubanga otugoberera nze waso Emmanuel. Bugaba mutya mikwano gyange gye musinzira mwena abagoberera byansi. Thank you so much for the time. Thank you so much for the support. Thank you so much for the love. Mukola kyamanyi nyo okubanga mutu support ize ne mutufuula abenjawulo. Of course abyansi nga bulijjo atuba tukutuusaako ensonga zino is happening amonsi ebintu bibeera nga bikosa abantu nga bulijjo. Mbala musako buli omu ne nkutumirako olwakadde kowaayo okubanga otugoberera. Omukulu amanyikiddwa nga Tom Tom okutumidde. Ate n'abalala katujja kutuuka waawo. Kakati tukyagenda maaso leero nakula wakusatu of course mba kutuusaako gye byaggweera ebya byansi. Of course last Saturday mwalaba ensonga z'omukulu Segirinya omukyala Brenda saako ne omutabani w'obaka William amawano mwagalaba ng'omukulu asobola kukola bulungi ensonga za mu kisenge ziggusa gye ziraga. Olw'okuba omuwala yali muto nga n'omutabani muto ne basalawo munnange b'ensonga bazemalirenga naddala omukyala yabeerangawo ng'ayoya naye nga tafuna kye yeetaaga actually omutabani kwe kubanga akiyimiriramu agenda okumalizanga mu butuufu oba n'ogabeera mwano so abeena ndo byatuusaako okubanga ensi musooka nga mugira bya mu realities ngezaako bagamba nti n'ensi ya ddala lwakuba tebasinga mugira bange eyokusaaga tugenda kuba tulaba waje ebyaggweera bino ebintu nga bulijjo tuline banaffe aba Rose Construction ku 0788 84 795 banoonyeeko tunaagenda okuva mu corona quarantine eno ng'otegedde standi ow'oli bakuzimbira enju banaffe aba Rose Construction bakuzimbira enju ey'entomo enju eya level yo enju eya klasi yo Rose Constructions gy'olina okufuna yokka ne baba nga bakukwasaganyiza ensonga ezo nga bwe zeetaaze akatugenda ate mu nsonga za mwami Segirinya ne famire tulebe waje byaggweera olusonga zino bazaatuuka wa byaggwa bitya nze waso Emmanuel ne ttiimu yonna kulwa Edgar Wycliffe Sally n'abasigadde
Abeno. Je vais le coucher. Calisse. Naïe, je vais le coucher. On est boulon. On est ok. A manier à l'inzé, ou Emmanuel. Yes, sir. Madens, ne sais pas si vous avez commune. Coïngiro, collage, ou l'imbécile, ou l'imbécile. A n'y a pas de galage. Il n'y a pas de nassiri, n'est pas de ça. Ton ziki zo kwa kumuni mba wachiri. Nchuguza ganyamu. Mbolida chongamu. Walo msajja na njini makagano banduza. Msanza afunye mo uzibu kukubeyo. Msajja chongamu. Na njini makagano siye mwami. Mwami segiri nyo? Mwami segiri tata wangi. Anti, msanza kiyo samu yanga agude kukubu. Agude kukubu. Mbaba demu ta, adenganyo demu kumu yengi. Chiso waka kubati loku nyuamu. Kati yali bade itaga mo yambi inawe musanze nzinga agudde kuko yes sir nika kati ensonga kwa ko wanto jivudde ko yes sir walo buzibuzi kwenkuina muko boni namunga kitegezo mmanyi bwenkuina muko wano ekyo kumanya si ekikulu ekikulu kuganya kuina mo buzibuzi buzibuzi kakati mwami segirenya yakuzala sicho yes sir omzado omwechitiwa Mwechiti wache nga mzade wangi. Nchimanyi ya nzala. Osoro kulia msowani ya mune chitao? Hati sowani ya mune chichichogeza kwa kutegezi. Obo soro kulia msowani chitao jahalidamu? Tichi sobo kani chichogeza kwa kutegezi. Lugeru laba gana ni chichogeza kwa obo chimanyi hao? Sichitegede, sichitegira. Tata wa ino mchala, sicho? Ni ya ino mchala. Akulanga mama hu? Chito, vira vira mama. Kati chengukubulize chibuzo ndio soro kule nchitao musowani ya muu. Kati chichichogeza ako kutegizi. Uchimanyi nti oyenda kumama o. Hati nyenda kumama wange ulira noviyata ndiso kwe mamaza. Oja kumfunamu uzi ugwe. Hani gosa mwasamoli zake vigambo wane. Hati katonkuba. Icho siya kunkuba. Msongadari kucha kunkuba. Gomanyi mange ya femi yako manye miaka mikaji ya femi goli mukumpe mula anje chokubanga ya fasi manye na kuyama majogeza ko kunzijukiza bichi byoyogere ne chigambo chisika mukamumpe mula adesi kuwe mule ya kujao adengo jirawo kujao zino songa sisa kujao omanyi nyo siza kuruwana zen kujao bichi byoyogera ompe mula siya go William ompe mula yenze William naye chokubera William ehe go manyi nyo chichogeza ko kutegeza ande chenkudira mu kiri kimuchoka nti oline nkolagane mamawo ate nkolagana kigo inacho onsanze ko kapande kagama nti mwagala byetaga mwaka pande nze njakuliawo ndedde okunku batesi issue nze nkukuba bichi yate kati byotandiso ko kimayi nti nompe mulano mu Buganda obero we mula obateli mwana asobola kwagala nyo okoba kakunyoko obato we mudde kati ate go wanku atakwanku atako dinja kukuba ndedde okunku batesi kina nze nkukuba nkukuba tejige nakuya nkukuba bulenda Bishi biwate gwe bitandiso okuwoga. Ale zenkubulira. Onyinako obukakafu. Mbukuyinako. Onyina bwina asobola okimayinti nogo musango mulamba. Mbukuyinako. Okimayinti ogo musango mulamba ogutandiko kusama sama nyo bategera. Nga tweba twe nebaka na ye uwo. Bulenda. Andi ko kunku atamata inonkuba. Bulenda. Soko jo ulirono byaogana. Atambadeche. We mamaza. Mubadeche. Zenze mukuba. Ulira byayogera. Abadde agamba ki? Mbunkwagala. Sebo biridewa. Nze amanya nze wasa Emmanuel. Zenkukuba. Byoyogera bitegera. Mbitegera. Obitegera sebo. Mbitegera. Muzunga muno ya chimakagala. Utandi ko kulele mbuka simanyo oli mutamivu. Ate ndi mutamivu. Ulira asosa jangamba. Ate muze ye atagudde kukubo. Ate kakati soko linde ko. Ulira ainaka. Mugadde kibuzibu kibuzibu. Kibuzibu. Ensonga eri just yemu yokka. Buzibu ki sebo kulese wan. Ensonga ndese agitegede nji mugambye. Etya. Igwe ne mutabani wo. Mwenda kushitamu. Tuenda goyo vina kukakafu. Nze mkukuba. Kati gambi ya mkukuba. Wachi mja mzungira no makagaba. Mkukuba kuruma tango. Banana uri ya mwagachi. Kuruma. Muzoke mulinde kate. Muzoke mulinde ko. Anti obadechi. Anti muzoke mwagachi. Guwabijewa. Mumpulizeno. Gorozo kunku atamata ya chigenda kula. Mumpulizeko. Neto sobo la tandika kugena maso ngole. Neda. Bina yota ina kubu kaka. Bia nyogela hoge mazima. Wabijewa. Bia nyogela hoge mazima. Wabijewa sebo. Neda. To maza chisila ngeba kakumama o. Edi. Ewuwo. Ewuwo. Ze kugambia kukuba. Kati mubela wange. Obina kubu kakafu. Deno. Waduwecho sobo lo koe soko numiriza. Mubela wange. Neda chenyogela hoge mazima. Mchala.
Mchala chali wanu, mchala chali wanu. Toli mchala wa segirinya. Ni mchala wa segirinya. Choko la mubuganda chirunji. Sichi tupe chochori kwa wache muzunzenga mba mumakagava. Mbuyina. Wache muzunzenga mba mumakagava. Wache muzunzenga mba mumakagava. Wache muzunzenga mba mumakagava. Lachita msa kumpuliriza banana. Tuliza bichato lese bugambo. Nze nkupika. Andi kwa dungu wa lichige na kukwana makuru. Katitambu lofu numo gendi. Etikuwa chaviona. Okoze banga dine omchara kwa nandua dema nyitu omchara. Tokuwa. Okuwa lichige na baga saa. Omanyi sebo. Yokubo lido furumo gendi. Soka mulindeko genda kwange. Muzoke mumpulirize. Wanugide konsonga meka. Osose kwe yogezo mtu atamida alikuko oyeta gabu yambi. Ate kakati ulida katasi. Tukwa soko indeko kuomleka fuluma gende. Bana mwili ba tutama. Wachi mwine ngambeze chisiru. Anti okumfulume chige nda kula. Musoke mwili indeko. Tulindechi chulino kulinda. We, oli mchala. Wandi made mama unu umwana. Ono mchabani wange simu agala angako. Ye mwagela tebili yo. Funda nyinyozo sebe nga weba kana ye. Sichi tupu. Watuka no wangala kuwa chitao wano juzi. Yali ya mkubi. Oina uyinza chi? Kuchobola dembeli abakazi. Oina uyinza chi? Kuchobola dembeli abakazi. Nedda. Njaga mulideko kusindika. Mulideko kusindika. Ngambye tambulo. Tewa mukuba. Okogera ko. Muzoga mulinde. Okuyingira obuyingizi mu nsongezo okugezako okubuza oli lwachi ya mukubye nayo kitegeza nti bana mukubye. Champisa okuyingira kitawo. Gwa ino muwa bala kuchokubanga kubye mamawo. Chicho yagala musajja watu. Embera bintu bya mweyi sebya nnyo mu family ya mwe. Etia. Kwenyandi badalambi kwa mfubu kono kuchokola. Ono mtabani wange, sibi tufu biyo yogera. Tetuaga na tuchi ankalanya. Adete mwagala bachi ankanchichiri wa. Wandi furumye. Sige na kufuruma. Otia. Gana makagago. Siga angi. Gani. Gamwa misegirinya. Anti katifuruma. Nize mchala we furuma. Wangenda kufuntula guru. Nanda. Mfubu ka, enosi yankula yebindu. Ate nkola chiyo. Amani tegalia. Nze nkubuzi zo ino ukaka fukula gebi gambo. Nyoko wadenga tomweba kako. Ate nkubuchina kovu kakafu. Ochina kovu kakafu. Wadenga tomweba kako. Nze kukuba. Ate mkena kukubilati. Nze kukuba. Kusamu asama kalebulo yoko kulebula. Wadenga tomweba kako. Ugo musango. Si musango kakafu nambulina. Ate mkakafu wewa. Ochina kovu kakafu. Nenga chemade mkola chemade chibi nyo. Sichi tufu zono mtabani wange simu agala angako. Adeka tukulo mchalo mnamba kwa singoku numiano mtwe. Ate kumyota mtenze njia kukuba nze nyo nkuba. Nkuba. Baku itakuma maka gano. Nkuba. Nkuba. Ate ne nkubenya. Nkuba. Katimu nkubilati. Che mkola chibi uji. Bwennabuleta. Sichi tufe checho yogera. Bwennabuleta. Ate wana ubuleta. Jimanyi tebuli yo. Bwennabuleta. Obukaka fogenda buja wa. Nedda we nabuleta. Anti obukaka kogenda bujja wa. Mbozi ngobi ulideko. Mwandi bade munkwatambula nga sinawo lwa mwa bisegere. Omuntu atamide notwale kigambo kyayo gede. Boito obukakafu se. Chokama mutami vutaba abagembwa. Boito obukakafu. Nzo obutakafu mbulina. Banya mawulira mujja muzungira makaga abantu namukole ngambeze kisiru. Nedda. Temukuba mulindeko. Wachi tofuluma. Okufuluma nja fuluma siganye. Nezi nesonga za kujambagana namwe kibakwatako. Tetwagala kutalo wani. Oyinzo kufirwa makago. Anti tetwagala nyesa agafirwa. Lwa bino byolimo. Sisobala agafirwa. Na oyinzo kufirwa kitao. Gwe chikwatirako wa. Chota ina kona bukaka. Okaka soda ntisibulina. Ate bukaka fuchi. Obulida kumutamivu agudde kukubo. Obagenda balugera nto mutamivu tabaga. Muzeyi wabagudde kukubo ntandiko kogere kigambo. Choga bakitemi akajamaze nga nyome nga goba domukumi na makagano. Atenze mbadde nga mkumi. Kati chichitegeza utandiko kulebula. Siku balebula. Gochimayi nti olebula. Fulumo gende. Gochimayi nti olebula. Siku balebula. Bino bie kugabia dala. Sagara wejuso luvanyi manga chitawa gobi maga. Atenga nejuso. Galo kuzaru kakuzaru. Atenga anzaru kukachienga ngobi na chinga na ita inabu kakafobula gechi nduchi. Nedda. Ntobanyi na chena kuzechi. Buwe nabuleta. Chetukusaba. Mwome futangulo fulumo gende. Buwe nabuleta. Tovire. Obase chongo ya galangu. Watuka nukwada nyoko nume wa sakunte. Techiri yo sebo. Kuchina kobu kakafuchi. Ulida biyayo gira. Nedda. Kuchina kobu kakafuchi. Gale wima mga nyoko mpuliliza ni msara wako ngoba. Kanta mbule mavire. Nyeto damu kulebula. Kanta mbule mavire. Nesi kula chemu kula chichamu. Toda mku chogela kwa biyo gira sibi tuku. Ate chila njaga lo demu kumagezi. Emiyake jango ujiraba. Nejonu. Anasoburoku bila mama wangi. Gulabu nasoburoku nzala. Chechi mungano bila mama wu. Gulabu nasoburoku nzala. Bwe manjo gira biyachisi. Katino tambulo tuvire kari ngabu ogambi. Tuvire. Kangende. Tuvire. Ula toda mku lebu la binti otaina kumutu na magulu. Kangende. Tambulo gende fetu wako wana maulide. Muzikuli ni mpokari. Kulika
mwana wange chicho nkose chicho njagaza mzee ate chichi otandikira wa okulira musowani yange mwana wange mzee nkose chicho ngera ko mzee chicho chonkole de bange dene notandika okwegala banja ne muchara wange gwandi baddo ita mama wo mwana wange nga wankwata wala mzee sina chemanyi ebiwandiko byange byonna nakuwerera nosoma sina chemanyi sirina chemanyi ochewakana mwana wange ochewakana sirina chemanyi kakati ebintu byonna byobaddo okola byonna mbimanyi Nkozechi. Okulia msowani yange. Mzee nkozechi. Jangu tu ingire. Banyabo. Oli ruda. Muta andika mchia. Okwe garaba njira mnyumba yange. Eh? Watandika di. Mzee nzi sinache mani. Uganza mutabani wa. Mzee sinache mani. To inacho mani. Sinache mani. To inacho mani. Mzee chichi. Kwanze semana wangu wangu atambie da. Mzee yuva wansi. Wansi. Cho wakola tochimanyi okulira musowani yange. Singe wakana sina chemanyi. Sirina chemanyi. Ama wewe ukale na ugandu genda bye. Muchara chiche sikuwa. Nakwase nyumbe no nabulichonsa banchi kuwa. Nina kugamba bya bulimba. Wasala oda ngoku. Bya kugamba bya bulimba. Bitia. Sibitufu. Muzei ngabe nabikulaga byonna. Ono muchara wo mulaba. Abadenga egadanga ne mutabani wo. Ngabe nabimulaga byonna byonna. Wanumwansi ni kizanga na kajano, ngamuza singe na waga amati ya ngamfurumano. Wemwango we misi. Wanu wangu atawaruma. Chowandi badegwe. Omuntu kwe nawele la nosoma. Bulichimu nchikuwa. Sili tufe wa gamba. Aha. Sili tufo. Mzee tewabiera bidako? Tewabiera bidako. Tewabiera bidako? Nabiera bidako. Tewabiera bidako. Nabiera wakwata. Nabiera bidako. Na John, nimba gamba. Nimba gamba wano. Nimungo we misi. Presa zenini. Hei wacho sali. Sungamu kama ntwara. Muzei, nire wango bada misro jukira. Wakwata kisi wakwata kisi. Kakana, nagamba njakudu. Katambi konda baka andaga angabe kari. Wakala bida wa. Baka andaga biyona bimbade mkoro kufa muntewe paka ambuliri wange. Biyona mnangi. Sibitufe wakugamba, sibitufu. Kati bobararu. Sibitufu. Bobararu. Gwendaraba gwari muzimu oba. Sibitufe vyo. Mnangi nsinga nzivu. Mwana wangu. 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 Sicha ya gara. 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 Kumpuliza kecho. Sicha ya gara. Sicha ya gara. Mwana wangu. Mwana wangu. Byonna nabirabye nagamba rona nakajja nakamba nakajja ne mungo baganya misinda ku mulyango anti wali olebo mpito omusiru wali okola kalebo ne mpito omusiru ndezo tegeda mazima kati wegali ate mazima si chayagara kwata muchara wo mumvire mumvire tugende wa tugende wa bakamba sibi tu byonna byemukola byonna byemukola nabiraba araba wale sentalo makaka wale sentalo chite mwabikola twabikola di watusanga wa twamwende kuzanga ko muzaitu wabiraba nabiraba chenzaitu wabiraba chintu ech muzaru kusakwato muntu twabiraba muzei nabiraba akwato muntu kati muzei atonza furuma mumvire twalo muntu onanto nangide muzei twabirabye nabiraba byonna Ebiriwa. Nabagamba, nagamba aone ubiriza. Ebiriwa, wachole entalo mmaka. Wachole entalo mmaka. Nabagamba jabadira mpati, tuzikomye. Wachole no olugambo olw'ekisiro. Olugambo olw'ekisiro gwe kyakola kya kirungi nyo. Si kituufu ekyo kyoyogerako. Omusajja akuwasa niko kubanga oyokani mutabani we. Ebyo byoyogero biinako evidence. Muzeyi, tobiraba? Nabiraba byonna. Muli mukuwa kanaki? Kyemba saba kiri ekintu eki. Akwata omuntu we. Sirina gye ndabamba eba kubamba. Anvire. Sibitufu. Anvira. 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 Sikalibu. Wajana tulu azoku. Mzei kalibu. Yiba kukama mba sibitufu. Biona. Bimwako. Niweba kanga nenyoko. Niweba kanga nenyoko. Watulava. Watulava. Muka kafuchigwe woli. Ate katambichi. Ate katambichi. Biona babi indaga. Ngabu yibibade. Ngabu yonabu yibibade. Sicha ina chengu mikiriza. Sicha ina chengu mikiriza. Kwato. Muzei tanabi atebeleza. Muzei yonabu yibibadeza. Muzei yonabu yibibadeza. Muzei yonabu yibibadeza. Muzei tanabi atebeleza. Yonabu yibibadeza. Muzei yonabu yibibadeza. Muzei yonabu yibibadeza. Muzei yonabu yibibadeza. Kwa choba manya.
Furuma mugende no muntu mwakolanga ebintu binonga mmai tebigenda kuvayo bakweraga ate ga kugamba tebiri iyo ezo ngambo bazanyire mwakatambi ako nakoba bakarabe muzeyi Bajoke bategere nti byonna byonna rabera byali woko gamba gwe toli muzimu nawe toli muzimu towakana okuvanga omutegula ali ku mulyango nomingiza pakano muntebe Hata mukaka fuchigubu. Wanuka no kumwe bakira ku mutebe za chitao za atula bwa kulimba muntebe atebe za bakamu. Cho wamuja wa wewe kumacha. Kumacha bagenyi. No mukama ngabo omuyoyo nnyo. Yali oba ba jipimeni. Ni mujja akawe chitya. Naye omukozi ni mabwa ba koza ala sano se. Bila badaga amba. Kalo litide kwa kwa muntebe. Muzei. Wanje. Omwana okutuko kwagala okukuba olujiko nakolo. Eh. Okutuko kwagala okukuba. Eh. Nsonga za izonu. Eh. Yali kokufunako no obujja. Sebo olimba. Byoyogera te siri tufu. Olaba oyagala tabula amakaka. Olaba oyagala kuntabira amakaka. Wanje okukola ebintu bya sana. Ebiri wa. Omuntu kuba eta amakaka okufumba. Okukafu wabijewa. Wanda ngamukwe bakane mutabaniwo. Budde ki? Lwakutegula wa wa wa. Wandijewo bukakafu no. Nakwenda bakano muntu. Then no loko yogere bitufu. Obukaka kuvulwa buteke waneno bakaka. Nero akoma we kiro muzeyi tochukira. Lo akoma wane kiro nafutwa ngatali musata omuseke. Yaita pako bakana okubuli. Waita pamwe ba muzeyi nali mulwa. Obulira. Wanje muzeyi. Eh oli ruddawa. Muzeyi nzuno. Ah nero to yamba dina sati. Muzeyi. Fuli no lubugumo bugumo. Ogenda kulala musinja chichi oba. Nenda funa mize mko kumakere enda naye. Mm. Bade mpulira obulamu sibutere. Kuli olugumo lugumo isati enjocha. Tumaka wasiye watia. Olai maka wasiye bwe wacho bwe wacho. Mm. Bade mpulungi naye. Mm. Mbuzi mama ati mama ndala semusanyo. Namuza ebugumu lero toyambadde wadde akasaati nongamba nti oli mulwadde kumbo ova mu kikolwa waloba kwe bakana nnyoko seri mu kisenge amazima genyinyi sibe gwali nali mulwadde neda sebe kesaati nali nava nakugula mpeke nazi gwali kuze muzeyi twabirabye nabirabye gwaza nali musiru nnyo nabirabye ne bakulumiriza nooze ebugumu ate bukaka fuchigwe boyino okumiriza nawe bino biku Sit down. Neka sajja go wankwata konga ne bakanaye. Iye. Olere mukigambe bitaina. Iye mbirira muzeyi. Bacha ongera okumanyira. Sibitufu. Bitufu. Bitufu. Ate mushangoroga na basonga moyo oyo kalebule era negana njya chegana. To nchegana nakati ncha chegana. Ochangera okwegana. Nche chegana. Yo bamusano kumuto wanu. Ate kumuto wankwata ko. Wano obutamchoka asimina. Mwe mwina ga feeling ga mwege mulowoza loza gemtaniso kuba wano. Ona gola baya toka no kwagala okuja kama ka. Mbeya chito kwata kuba nova wano. Na musubiza ndi roli fage na muwasa. Buli chimwe chiri muno chawo. Inze nyinzo okuta chitange ngashanya. Inze. Iye. Nze nzite chitange. Iye iye. Inze. Obukaka funa bufuna bchimna chifuna. Bano bola babano bano. Bade bakwagaliza ntana. Olimba. Obukaka fucho oyogera. Bade muwagaliza ntana. Waduka no kusubiza ono mwala bchimungu ninga kuya chikola. Mama omulambira ngatuswala. Yego musajja gwe. Nebono kanulira eliso. Agala kwato omuntu we bagende. Nebono kanulira amaso. Kati muzeye atengende bichinga. Mugenda si chayagala kubira na musajja munaze we kubira. Oyafuka musajja munanga si chayagala. Ono si musajja munno mutabaniwo. Ono mutabaniwo si musajja munno. Muzeye kati. Muzeye nyizo. Mwami washo mpuliriza. Tongwata nako. Ebanga lya malango mwe bakako. Yafuka tachale mtabani yafuka musajjao sichaga
Kasajja goba de. Te wali byenjogera bitufu mbika kasambi mani. Ojanja wazo obika kasizao. Mwakola mwana omujira kitamwe. Muzeyi nze sina je. Gwa kuwasa kujja kuza mwana. Olimba oliyagala kuleta mpala naye. Owulira bubi owulira binga tulina ebyo bugaga bya. Bigenderera bigatire muliongo byogera nga tubimanya. Nodoko kwa gwa. Oyagala na bikulekere. Atagala bilekera anze byange. Tasola bindekera. Tasobola bindekera ne gwe. Muchangira kuwakana. Nedda msajja gwolimba. Nedda sebo byenjogera ko bikakasa. Wabijjawa. Obutamina bufuna. Era kagala twala bya. Obutambi wabijjawa. Atange na pinda. Anja obutambi bulato okube kumeza. Ngenda buleta. Buliwa. Ngenda buleta. Mbamu ya chipa mbufuna. Linda kumwele kumwele simi yange weli. Ndachike ili. Linda kumwele simi yange weli mbulete. Muzei. Kwanji. Kambuwele kino kanyi wabula. Wabula. Baka kase. Babilabi. Mucha wakana. Gwezi tulamu zangu. Zencha wakana kuwa toina bukakafu. Mucha wakana. Toina bukakafu. Muzei. Kwanji. Kambuwele kino kwenye njini baka kase. Barange. Baka kase. Chewanda zense na matite da. Baka kase. Muzei. Umazima watu fuzoko la pe. Yoyo mwana wange. Wano nga muteka kwenye ntebe wano. Ye ntebe ye njini. Siwe wa mwano ya kustudia na kuweka. Muzei. Siwe wano. Muzei ye video vijingi lile. Siye go wano mno. Siye go. Siye go wano chawa kanamu. Muzei ye video vijingi. Ngoteka mwano wano mganzi kwa kuntebe. Siye go. Vijingi lile. Ena ncha vijingi. Ewele nato midaba. Muzei. Owakana. Owakana. Muzei ye vijingi lile. Owate mchala wo. Mugende. Muzei. Owakana. Owakana kwa mwono na ujuli sivu wala vye. Hey, jingiri na mzee. Mucha agala yebidala. Mucha agala yebidala. Mucha agala yebidala. Bijingiri. Bijingiri kufadi. Ogo mzimu kwenye kulaze. Bichari bijingiri nida. Naso uro bijingiri nida. Rudawa. Rudawa. Ngata mungu la gaka lala. Kwato muntu omufurume mugende. Muzei nesina je. Omufurume mugende. Wano nga mufurume ebweru. Muzei. Sicha ayagala. Olunaku lwokoma wano. Wale katwala jyo yaso. Yana nabirabye sicha ayagala kudda mubira. Sia gwano ngo toli musati ngo lali mulyango. Ngo furumayo. Nakunyonyo deda nali mulwali. Ngo va mukanzi na chimugamba. Ah wana sija byata nikirango musitura. Ngo muyingizayo. Tobuja no mutebe no metika no mbira pakere mpisenge. Sicha ayagala bira. Si wana ogwali bwegutyo. Tewamwete kabwete siwa natuwa, siku wano. Mzee, ita sobola kuwa saganya mbinda. Chila, katiolina gena ne, uwea gendo kutijo, ya wada genzo kutamiro li. Na wade mkusandiro mpira wazai, mwakoza hati mzee watajwa kwenye. Gaja kwenye gabi chingo li mbele, ugono kwa, ono mila banga chingo li mbele ya unakuwa. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Muzei, kwato muntu wo mufunga mugende kwato muntu wo
Bwa ino muzala mu. Muli mukola bokozi bintu byakisiru mu makaga kitamwe. Omuntu ko bayita okufumba. Kwato muntu wo mufumba mugende. Muregede nsonga bwezi tebwezali. Kakati mutegede nsonga ezo. Nsonga muzulide. Kitamwe wuyu atabuse. Olokuwa alimu okumanya tuli mukyala mufumbo. Noda mukwega danga ne mutabaniwo. Kati muza akochi nimbulendo manyi bino ebitu so lagi muze engeri jali yakitingamu ebintu yabitegeera ne nakugamba nga mukusoka ngo wakana ne kugamba bijavamu ebibi obulya oguwa mugamba zali nsobi sina chena mugamba era mazima yali natoke sera gazuri sizo oba yakimanya sizo bizange go wajja nungamba nedda kati nze badde ntesa okusinzira ku busungu obuli ku muze yobudde buno wandi bado soka nugenda kewa nje sirina jendaga mpozi ngo yagala akutirewa anti sirina jendaga wala lechaba dage ankolede wano munte mpozi ngo yagala akumaka gano wandi bado genda kewa ewa fe sirina sirina ewa fe bali wala muna inze muzeyi ndi mwana wano ndi mwana anti oli mwana nange ndi mukyala ekirala obusungu obusinga muzeyi abuina kugwe abulina kuunze nyego wabireka sirina jenyenda sirina wandibadde mbange ekyo kubanga nakulimira kaite kitegeza anti waliyo ino okuki anti go wabireta katonde fuli demokasera akasembayo kati go yagala kunsu byanze byabugaga tubere mbabiri naye ngosose no dake wamu sirina jendaga ogenda soko ku dake wamu nje sirina jendaga kati hato genda kola kyagala omusajja akutira nobo yagala atwabye babiri nze nsobola omuku asaganya nga ndinze ka negwe ky'obumanya buno obudde obusungu obusinga bulinakugwe wandibadde ogenda kewaka nze nkubuulira wandibadde ogenda kewaka wabireeta aye tolina gy'oli tolina wamwe gye wava ewaffe wala soko deke ewaba wala waliwo ekifo ky'otasobola kutuuka wandibadde ogenda kewaka akaseera akaliwo kano nina kubeera genda kewamwe nze nja kuwasaganya munze yajja kukakana oluvannyuma nja kutegeeza ng'embeera eteredde okumala bbanga ki Perangi tete date mbera nze nyino jiwe sawaze obudde bwe ino okutereeramu. Bwokiraba nga kije. Ogenda kudake ewamu. Sina agenda. Ogenda tamulo ogende ke ewamu. Tugenda babiri. Nakunyonyode danze ndi mwana wawano. Mwesalire mangu amagezi. Ndi mutabani wa muzi. Wenda mwana wa ntumbu. Anti kati fena tuli munsobi. Bwongama anti no ntambule ngende nawe gwe olomuzeyi wabavudde musane nasigalanga kwasaganya kati no nze soko mpangi sefe soko ngendo pangi senze mfine wembe kati wa maulire kati zo ngamba ki ina chemba de nkusaba ngabo wasoko ndani soko linde ko nkunyonyole ngabo wasoko ndani kwa soko nongo baganya kati tuti mukutesa nga basajja e mukati bintu amugaso ebintu obiraba byononese amazima kati nga nkuyambe ki ngabo wasobola okuyamba muzeyi nolondola ensonga zino aha mbadde nsaba ogendo negayirireko muzeyi adde mwanzikirize nsigale wano yabadde onatabuka ky'okunzalukuka n'okunga abadde onatabuka ng'omulaba tofudde okukyafukamira muze mukumepankirako bwepankizi naye kwe kusaba oyo badde oyagala nsoke nzikirizeewo gwalanga byokola byali byalimu amagezi kati anti ensonga yino oba byakisiru oba byali byaki nze nga bwe wasobola okulondoola nze noyamba muzeyi nange kati kubudde mu njagala wakajoka kanola okakasolabe ensobizo wenyamba njagala onyambe kino kyokyoke kiterere muzeyi asadde mwanzikirize mbere wakawana olosono so mwito kyokunza alukuka simanchi agenda kuwa muzeyi wakawe bwali ko muuli dabage kumwetondera nsobola okumwetondera naye ngosose noyo gerako naye kati ngina mukamba kinga bwo osobola okumuwo yawo yakolagana naye kuvadde banga deni muze mukolagana naye mulaye wango baganya ngate mumbala magezi mwana bango msiru twakole so singa mwampuliriza kuntandikwa osanga nibade mbagambe chokola twasobya naye osobola okutuyamba andi kati simaze cha mugamba kumusija mulebe nganyize nakwezezagana mukuba ekikulu ekiriwo nti obudde buno muzeyi obusunga ina kububa ku mukazi we kati omukazi ono singa sose yena tambula na omusawo gwejja mukati olo ani yasenda senda ngono we wawo nyinsobola banga nzina kikola nera ne yali asobola ani yakusenda senda nga sono mutabaliwo ne yali asobola okugana lwaki katogwejja mu sawa zino mfunda mekazi ya gana ngomperereza ne yali aso kati ekikulu ekiri no musubize njagalo woye muzeyi ono yaso katambula agende kewa ono mchala nso nsobizo mukusoka nyaso kan kunenye nsobizo nzikiriza ko mchalo firo mu nzikiriza na sobya nzikiriza na ina ye musobya ngomperereza no nyumya bichi bichi bujwangawo arategerekeka fena twasobya kati njagalo ngendo kumaliza ngomati za katomfirizo okufunga ensonga ziri bibiri njagale kisoka nzikiriza ne na sobya ekyo kubiri
ogendo woye muzeyi. Simanyi we namutandike goyogera naye nze nyagenda mutandike kumwetondera ngoredo mutimago omutimago gwa namutandike kutusedda naye gwe banyamukambo ono mukazi yaso kagendeka akobola okina kakanya kusungu bwa muzeyi ndozo bache munakola na wakati ogenda ogenda soko gendeke wa kanda wenge ndina kwa ya muzeyi omene ebi ntibyo bizibu sibya mu bidabi nusubira mfunye mu ekyo kwiga kati ekyo kwiga ku bidabi byo ekyo kwiga tuchifunye. Kadawa mzee ndaso vugira ganya naye nyabo genda soko gendeke wamwe wena amazo kuya oya mzee tujja kujja kubanga kutegezo jakoma yowa tugenda tubiteseko zinavili dengenze kali se otoyanza nensu bizo jakuchikolako jageza ko sija kutokewa mzee wano walote kukupereza omuchara soka bini kunebu zako muzeyi yenga wasobola omukakasa ensonga ikatizo mba mu obudde njagezaako ndali nangi kakasanti ojja kuchi njagezaako ensonga nzibu nnyo tweza kwebaka kunyokoo chitaona akusonywa bwatyo tosobola kati no tonumiriza kuba netonze nenga wachikula njengeze. Of course sir, tuchali ku lifestyle ensongezo muzilabye mu butufu bintu tebyali byangu yade na katono kaso kembuza kubano katono tukomeo kusonga za fe nusura tumweba zoriotia mitigo mitingo nahia oriotia naboso Rebecca nachiwewa Gloria Muhammad Queen Maria Munasimu walo mchala wakuita Goretti kabuye Goretti olitake gulamusiza omusawo sako no mkuru Fatuma Al Fatuma Al nawe gulamusiza webale nyo okubanga tugoberera mami chola boli yuke nawe nkulamusa chola Barbara Chandaria oyineri nyezibwe nyo naye kutumide anyway kakati esonga za mwami segirenya nkakasa muzira bene muzetegereza bulungi nyo ekisoka who is to blame tuzaka tunenyani wano oyinza kunenyani if you're the one onenya muwala onenya mutabani oba ni mwami segirenya obutabulira muwala chama. Anyway, mbezo kusipelenga mwami segirenya ti munange yali mulwadde obulwadde bubeerawo and you may not have a solution for that at the point naika kati family wise obulamu bwetubeeramu is it right okulira omuwala omutongo oyo n'omusembereza abatabani abamwenkana nokkiriza maama maama gwolese maka enkolagana ne batabani bo ekominga wa kubanga kati enkolagana yo n'omwana William ne mama we bona bali bato you know tata alinga bya wenye betu ngo omwana amukirizo okwogera okubera close ne mama we ate munange omuzigo kasito gusembereza omulire bidiryo kola chi obiraba obochitegera okumanya love ina amanyi you know omwana duka nokubogulira kitawe nga bajo mukola chi okumukuba so mubira aba bino bibivamu William agoba waka Brenda habufumbo bogenda mu bitu yokusaga olwobutamanya nakuye you know family satu lukuse muzeyi pru ya kadi ye pressure zimukuba aiza nokufa mu bitu yokusaga okitegera so tuberebe gendeza nyo let's get no with what with no komi abantu mchala wo golese makanga mama mtu so singa musaja mugenda mu saba chala abali emyaka emitonga benka naba nabo zadde you know level enkola gani komenga wa oyino kubanga teka oken ai kumchara gwolese makako kubanga izo kubanga nawo mukalakata abana ba mukalakata okitegera obimanyi bino tumbitegera zo kwanga omchalo za uwu nenga naba nabali akuwoyo nimaliza nga mwina mwe surface zo so you know let's try to be careful atugeze ko nogobera steps zo bulamu entufu NC jirabe nga yaddala togirabira mu filimu togirabira mu bizanyo take it to be real out together Edgar Wycliffe sali yakulembera team eno yonna okulebeka ntukutuusaako byansi reloaded nenebaza bannaffe aba Rose Construction ku 078-884-7195 abo bakuzimbira enju ey'ekirooto kyo akezimbira tekaba kato make sure bookinga nabo ofuna ate ekyetaagisa nze waso Emmanuel mwebale nnyo okubanga mutugoberera.